0 musamvire mukenda mukaga kaga munana atana mu 2 gwe nagalo kujanja ibo brado bausa kosa no kuba omugejjo nono waliwo ekivulu ekyabadde onako rejjo nga kyabadde okujahaz piers munyonyo era abayimbi bangi nnyo abakyetabyeko kino ekivulu kyabadde kya galaxy galaxy fm bayimbi omwabadde shiba kalungi gravity omutuju kosa ne kapa kat fik famaika lydia jasmine martha mukisa viper ranking fefe busi riam voice john black karoka sita daddy andre zex birangirangi mudra n'abalala babaddewo bangi nnyo abeetabye ku kino ekivulu kubanga munnanga omukulembeze eggwanga ebivulu yabita ate otunulira aba galaxy abayina ebivulu bye baali bakola kumpi buli mwaka waliwo galaxy zina ekyali side zaawo kyaliwa kyali ndowooza eno yes ebirala bibeera kuli ddo n'ewalala wangi nnyo gye bibeera ebivulu byabwe era bantu bangi nnyo abagenda maaso naddala abavubuka okubeera nga mwattu babyetabako n'ekyenjawulo ekyabadde ku bino ebivulu mwattu waabaddeyo obuseegu kussa n'okukunama kati njagala weetegereze omuntu oyo oyinza okwebuuza ddala abantu baagala ki kapa kat teyaswadde yajjidde mu kapale akoomunda owulira najja ku stage gy'amanyi nti waliyo abaana b'amasomero waliyo n'abantu bangi nnyo ye n'abalaga nti ka bulu ne socks ezirimu white kajja kunyumira nnyo nga munneetegereza nga mundaba n'alyoka asitamira abaana b'eggwanga n'alyoka asitamira ensi yonna era wano eno ne gravity omutujju yabakonkonya omuziki mwattu we twogera ku bayimbi saawa zino abaliko gravity omutujju kwali ne kandi simanyi ki kyalese mukyalo oyo kujjamu ngoye asigale nga bwali kati gwe munnange bw'oba ojjemu engoye olowooza oba osigadde mu ki kubanze ndaba oba tolina ky'okyusizza oba tolina ky'obisse abaana we batyo basobodde okuba nga balaga omubiri kati neebuuza omuyimbi nga kapa kat bw'obanga olina it ezisukka 2 kikyokyayagala okulaga omubiri kiki tulibye abayimbi bangi nnyo mwattu abavuddeyo nga balaga emibiri gyabwe nga saawa zino eno tebalina gye bali abantu babazze kulaba muziki abaagala okulaba ebyobuseegu baba bajja kgenda mu bimansulo tolina nsonga lwaki abantu obabuza ssente omuntu yazze kukyakala kudigida kwewonyaako nnaku n'obwavu bumulimidde ebbanga ate kati gw'oyongerako ebisiraani n'omulaga buli kimu kale ebintu ebimu bibeera byesittaza tubyewale kubanga tekirina kyekitugattako gw'okujja nga kumpi oli budde ku stage manya ekintu kimu naawe oli muzadde era lunaku lumu ojja kutya nnyo okulaba omwana wo ng'akutte essimu ng'ate alaba vidiyo yo kati onaamugamba ki so ebintu ebimu tubyewale ebintu ebimu tubyekomeko weetunuulire nga tonnava waka kuba omuntu yenna yenna nga oyambadde bw'otyo ky'olina okumanya ne oba ofunye omugenyi ewaka nga takuzira oba nga mukwano gwo ng'oli mu kisenge tosobola kufuluma waka oba mu nnyumba oba mu kisenge ng'oli bw'otyo kati oli wakati mu bantu abasukka 15 obalaza omubiri gwo omuli abaana abato ate ne ku social media bigenda kutuuka ensi yonna ekulabe nonno manya teri muntu ayimba nnyimba za buseegu teri muntu yeeyisa mu ngeri ya kiseegu wano mu ggwanga erya uganda n'alasitinga sooka otukonkona omuziki bashiba kalungi bonna fight balaga emibiri gyabwe bawininwagi naye ate mwattu kino nze kyansusseeko kyasusse kyabatumaaki nedda 2022 sikiwa nti nno abantu bamutandise bulungi nga balaba ebintu ebyo kale byebyemu ku byabadde saidi zeeyo mu galaxy saidi zaawo ku jahaz piers kati awo nga tuvuddewo waliwo amawulire era kati agafulumira agagenda mu maaso n'okutambula mu ggwanga erya uganda nga galaganga sipiika w'eggwanga lino eno omwami w'ekitiibwa honorable jacob olanya ono nonno
yatwaliddwa mu ggwanga erya America mu kabuga Seattle akasangibwa mu ssaza erya Washington. Okay, naye kyewuunyisa ennyonyi eya Uganda Airlines ya motote ekika kya Airbus bisatu asatu lunana niyo eno nga ya mtute kodi yayo 85x ni nga ya mtute musaidi zao mu America. Jukira speak ono yakoma okubiriza olukiiko olukulu olw'eggwanga mu December w'omwaka oguwedde era before amawulire gali gasaasaana dda nga galaga nti omwami ono mwattu yali yaddisibwa mu ggwanga erya Bungereza ne walala, naye oluvannyuma yavaayo n'atangaza eggwanga n'agamba why nze bwe ngendako ebweru ne famire yange okuwumula oba okudigida kibaako n'obuzibu tekiba na buzibu. Era ne balaga nti ono abadde atawaanyizibwa obulwadde obwa COVID-19. Kati nno omumyuka we amanyikiddwa nga Anita Amongi ono yabaddewo mu kiseera kinene nga yakubiriza entuula zonna eza Parliament. Kati amawulire ago galaga we twayongedde okugezaako okunoonyereza n'okubuuliriza bonna abalina okuvaamu amawulire ku bulwadde obuluma sipiika basobodde okuba nga babyesamba era ne gye buli eno tekinategeerekeka bulwadde ki obutuufu obuluma sipiika w'eggwanga era Uganda, naye nga tumusabira buwangazi era tumusabira asuuke asobole okukomawo wano ku butaka akakalabye emirimu gye nga waateekeddwa okugikola. Kale nze segaba muliki.